Abatuuze ku kyalo Ntunda mu ggombolola y'e Mpatta ababadde tebasalikako musale balumbye amaka g'omusomesa Kaweesi Pius ng'ono asomesa ku ssomo lya Eglits Primary School nga kigambibwa nti yakakkanye ku mutabani we Sazi Pius n'amutemula n'oluvannyuma omulambo n'aguziika mu kitooke. Ate kati ngenda kisinsi naye Olimba. Abatuuze oluvannyuma lw'okutemya ku poliisi y'e Mpatta nayo eyungudde basajja baayo n'okwongera okuwa obukuumi tekyakaweesi Pius kuba abatuuze badde baagala kumulya bufififi. Mu kusooka abatuuze basaggudde ensiko wamu ne mu nnimiro z'abamuliraanwa nga basuubira nti eyo gye yamuziika. Polisi asuleko ne murumu yabwe kubanga batu siluwaliddeko nnyo muruko okuva jjo ne tusibawo kumakya ne batu lyabo. Kyokka bamu ku batuuze omuli ne jjajja w'omugenzi basazeewo okulumiriza nti kyakaweesi Pius nti yatta mutabani we Sazi Pius bwe batyo ne basaba poliisi egendere etetti kyakaweesi mu kaduukulu gye badde mukumira basobole okumulumiriza. Yagenze okunona ssente mu bbanka emikono tiyakomyewo naye ali eno ne ŋŋamba nti n'agamba oluvannyuma lw'okuleeta omwana baamuleetedde omwana naye yabuze n'omwana yagenze okunona ssente tiyakomyewo n'omwana yagenze naye kaakati ate yakomyewo eggulo jjo n'akomawo ne bakomawo babiri era bajjajja b'oyo omwana yafe nabo ne baŋŋamba nti segugo yakumanya maaka yakomyewo nti naye yazze talina mwana tumbuuza omwana ali luddawa tatugamba mwana wange ate buli yasoose kutugamba nti omwana yamuleka ate agamba mwana ali kapeeka kale kati tumukutte ku poliisi. Tekyakaweesi bw'aleeteddwa tatawaanye kumalira batuuze budde wamu n'ab'ebyokwerinda bw'ati nakkiriza nga bwe yatta mutabani we n'amuziika. Teri kati naye aba mute jajjawo omwana yazaala omulenzi kunyini kakazaala omulenzi ne bamuleeta n'atayogera nzenja kwogera ekituufu poliisi n'ensitukirawo n'ereeta taata w'omulenzi bwe bamuleese ne bamubuuza n'agamba kituufu omwana twamutta. Jajja w'omwana yazaala omulenzi kunyini kakazaala omulenzi ne bamuleeta n'atayogera nzenja kwogera ekituufu poliisi n'ensitukirawo n'ereeta taata w'omulenzi bwe bamuleese ne bamubuuza n'agamba kituufu omwana twamutta. Yo yamukubira essimu n'amugamba amabidde gange gali mu nju genda ogajjeyo kati oli ogenda okutuuka n'asanga ng'oli yasse busi mwana ye yasima businyi ekinnya emmanju we ye n'aziikamu omwana uyabawo emitwalo ataano. Ssentebe w'eggombolola eno Mmande Godfrey asabye abatuuze okubeera abakakkamu kuba badde baagala okwonoona ebimu ku bintu bya tikyakaweesi Pius nga bamulanga ogw'obutemu. Saba tusigaze obuvunaanyizibwa bwa poliisi etuleetera abasibe abo nga taata bwe yayogedde nti ddala mutabani we yakola ki kuba bwe mbiwulidde nti taata yayogera nti omwana yakola ki bakomewo batulage we baaziika ki. So mbadde mbasaba abatuuze bange bwe muba mwagala emirembe toziikuula ky'otaaziika bagenda kukuteekako omusango ogutali gugwo. Abatuuze babadde baagala poliisi balekere omulambo bagweziikire kyokka poliisi n'egaana kwe kutandika okugiwerekereza ebigambo. Bagirangidde okukozesa amaanyi agasukkiridde ku bannabyabufuzi ne ku banywi b'enjaga kyokka ku misango gy'obutemu ate n'egikwatanga akalira k'omwana. Baba,
Mukogela kone mama w'omwana gwe basse Nantongo Sara ebigambo bye bibadde bitono ddala ng'asobeddwa tamanyi kyakuzzaako agamba nti omwana ono yamusaba kitaawe agenda amulabeko mu biseera by'ennaku enkulu era ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi gwa December omwaka ogwedde omwana n'amumutwalira ne bali abonna ennaku enkulu. Mukusoka nga polisi tenatuka wabula nga baba tuze bamaze dde okuziikula yo mulambo badde baagala omulambo bagugitwalire bagusuule ku polisi awo betwandibadde tuvunaana oba babandize ne bakakasa babaddusizza abantu tusitule omulambo tugutwale tugubasuulire awo tebasobodde tuyamba era abamu ku batuuze bakoze effujjo ne bookya amaka gati kya Kaweesi Pius. Tukitegeddeko oluvannyuma nti Teacher Kaweesi Pius takoma kugwa kusomesa gwokka wabula ayogera n'emikolo muyite MC. Oluvannyuma poliisi omulambe gututte okwongera okwekebejjibwa nga n'okulunyiza kugenda mu maaso. Fano ku Delta TV tuvumirira obutemu bw'ekikulanga kino era ntubawagabuwa nti okutwalira amateeka mu ngalo si kirungi kwesonyiwa ensonga ezimu singa oba olaba nga ziyinza okukuwaliriza okutuusa obulabe ku mulala.